Etukwatagane mikono netandika okusaba raba shika taya ndorobo nenga bamuka mu banyo leda chikamunana jagala mwana mwala. Ero mwana mwala leda chikamwenda ku 10. Ah. Ntegende kama mina. Welcome on my YouTube channel Sheeda Kruise. Nanga muri babiri eka ngo yambade ngweza zemperekeze yamba na kabweka leka yagana kubanga amanyi ga bagole aga basajja gali rudda wa maso kati akusanga eka olinga faza asome misa akubuzo badutia tindi rulunji kulika yo dadi mvuddeyo. Njagala ebintu bino bye mbagamba nammwe abatudde wansi bibayingire mu mutima. Ky'obufumbo bwetaaga okuliikiriza n'okukyusa. Nkomyawo gy'oli. Omwana oyo omuwala mutwalenga autu. Mutwalenga wa? Tekirina kyekinyiiza mu mateeka ga wane Butuluki okutambula ng'omukutte mu kiwato bungi. Abala bani bafa. Na yengu otambude na chi na omuchalo na mchibatu mchitegete kwe mtu ukasa ikizeyo ulumu musule na yungu mwate nkeira mzeti no nine mkola jensaba abafumbo mutambulireko na dala basajja kona ye chintu chimu gula ye chintu chimu yogere na ku yoyagala. Ujia kutambule miezi mukaga matuoli ya kutawanya. Na chikambi kuro, ukuagala kukule vilabu. Ukule vilabu vina, no visa mpake jimu. Ule alabu chekola, no wandika keli nya wakulu Oliver. No mgamba wansi, ontawanya. Echo kubili, onera likiriza. Echo kusatu, mtima kwa yungubu yana. Amina. Echo kuna, wantu kawala. Icho kutano ugenda kusule dalu. Icho mkaga I love you so much. Echi semba yo kwa mao nusula kubuli na ugenda kuchachi na umukubile simu kuchachi toja genda ka asoma akapapulako kumani mirundi ingena wakadilingana. Ukendo kuda yeka nga hivi lide kumuli yangu. Alizo muntu wabu. Babu itani. James. James. Elabo utuke waka nisabula kuita James. Kuita James. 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 God bless you. Omanye wachi utawanyi zoro na kuruwe. Wana. Muge enda kumo ufumbo. Ufumbo. Zembade mwemi yaka vili mwesa. Nakurumu nagera kumachia na mpulilo kole mbaga iye miyake kumi. Na yenga omuchalo na inama ntumala vya wakole mbaga izo mutawana. E ya fetu wakole mbaga kwa ajikulida masaka seke. Wavubuka ni wajia bambala masuti nga wali ingabona mpelekeze zino. Habeso meru. Evi kumi vina bulichetua li na kumbaga ni wachiria ni wachimarao. Kwa kenye mbaga ndo kutuka kate tuina uchi kukyo nina. Tuwalo uoza bantuwa wa ise. Na ye mbaga ye yaka kuyabu yakwa. Nenga kakole ye mbaga. Indala. Masajja tetukwa kusubiza. Kalule subiza. Mugabe mami ene wete ya kuongere indala. Amina. Na jisubiza kufa kumwaka kumu. Masubiza mbaga nenge tuka. Yamara ne tuka. Na ye jikola. He pangi semaru kwa zile njiro kwa zoka. He. Soka soka zenjagala. Nemga chatea ni munu mkutuwala, nika tamenyi uwa. Ani munu ni male miezi, sabtu ijanga. Nga nina chempanga, nina kurumu, ni mungu wata kumukono kumachia, munga ambelekera. Etu genda kwembas, kusaba visa, na mbuzo ntuwala wa, wane munu. He? Kwa nina mtuwala, paka Washington, siyatu wakuru.
Namugamba nkuleese wano okulaga nti abasajja nze mbasinga. N'abeera eyo omwezi mulamba nakati ku mutwe gwe tekivangako. Bane muno osobola okugenda mu y'olunaku olusooka naye omwana musuubize nti waliwo ekola etya? Ine ebintu bye nayeeyaniranga edda nga ngamba Mukama, njagala omwana ono omuwala avuge emmotoka nga nnungi, nze nga ntudde eno mbanga atabiriiko. Naye mbimusuubiza, kalule mwana wange suubiza. Kola otya? Suubiza. Ate bw'osaba Mukama ajja bireeta. Amina. Mbasabira muzaale abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Abaana bakuggwemu. Bakazi bakitundu. Bakole batya? Katonda asobola. Naku lumu nagamba Mukama, bino nno mbikugamba mwana wange bikole. Namuganjagala mpeeyo omwana omuwala. Nzaddeyo abalenzi abawera. Nimpaayo omuwala kati. Ne muga tugenda mumufuna ddi? Leero. Bwe bakola tumufuna ddi? Leero. Ne tukwatagana emikono ne tutandika okusaba. Raba, shika, taya, ndorogo. Naye ngamba Mukama oluvannyuma lw'eddakiika 8 njagala mwana muwala. Era oluvannyuma lw'eddakiika 9-10. Amina. Omwana atebikaawa biwoma mu mubiri kwenye. Kakati uliriza, waayitawo eddakiika nga ziizo, saawa, mwezi, lunaku, ne muga ne nasabye Mukama omwana omuwala togenda mu ddwaliro. Saagala bintu bya sikaani. Nengenda mu maduuka ne ngula engoye za pinki era nga bwe mwambadde bulungi, njagala muwala. Nali ne Dr. Serwaddamu ndeeba n'angamba kwe bw'ova wano omukazi agenda kuzaala kikali. Ne tuka mu ddwaliro ensambya ne ngenda gye bazaalira. Nze bazaala ndaba. Ompa omwana omulala. Era kalulu ekikubuulidde. Asindika ndaba. Asindika. Emboozi omusawo nga tonnakampa kakya. Namwemba kawala. Emugamba. Kyo nasaba Mukama akikoza atya. Bwe namuteekayo n'angamba lindako. Togenda wala waliyo omulala. Ye n'okulaba ng'omulala ajja ne mbuuza muki nanga naye muwala. Olunaku lumu ne nnonayo abaana bameka? Bonna nga baki? Kino nno kye nkugamba, Katonda bwe mumusaba nga mutandisa obufumbo akuwa ne by'otasabye. Ab'obalungu, ab'obugagga, abawe ssente, mweyagalire mbulamu. Amina. Kalule, mirira. Abayimirira.